Yongera bajukiza president ali eyo mutukwatire bulungi. Engeri King Saha nkugambye gyamisingamu munnange ate omukulu Bobi Wine amumisinga okufaako obufi abadde n'obubaka munnange ate bwali mukwolekeza esayidi eno wali byengenda okubeera nga nkolagako mu maaso awo omukunja atasera ngenda kubeera nga njija nabyo mu maaso awo Palaso amazaalibwa ge nabyo tusaanidde kubeera nga ate ng'obisubwa nabyo tosaanidde kubeera nga obisubwa bampita Geminati nsinza ku Geminati Yugi kansuke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonaba kusubscribinga osubscribinge kibeere nga kitambulira ddala kosa ate n'okulayikinga vidiyo nakyo nno kikulu muganda wange kakati nno mu byonna kansuke nkutegeeze King Saha agenze n'ateeka akatambi ku mukutu ogwa TikTok wali n'agamba nti bannange omuntu wange yatuuse dda esayidi eyo mu mukuume munnange ate bulungi bambi just abadde nga afiiringa munnange ate board oba oli awo munnange King Saha taggwayo bw'ati nno munnange ate bw'abadde agoyinga crazy wali mu katambi nga boogezako okulaba Abana be London yongera bajukiza president ali eyo mutukwatire bulungi njagala mukyakale munyumirwe mudijide ate mukomotudde mutuyiriwe naki nalo ku sayidi y'emu n'ebyo nno nabyo bibadde bitambula wali ku mukutu gwa TikTok. Waawo King Saha amisinga Bobi Wine jjukira nti no Bobi Wine ali London naye ataddeko wali akatambi n'agamba nti no ab'e London mukume bulungi nti no omuntu we. Oh my God King Saha bibadde bingi nnyo munnange wali ajjukira nti no omukulu Bobi Wine ye yalabiddwako nga yayolekedde dda wali jjukira nti no balina munnange ate concert ey'amaanyi ennyo wali munnange ate mu London. Bobi Wine akedde kusala ku London. Bobi Wine n'ekifune London ne mukunju atasera Joey London n'abayimbi abalala gwe kyomanya kigenda kuba fire. Omukulu Bobi Wine era nga actually abayimbi abamu nabo munnange balabiddwako ba Joey London omukonja atasera kosa n'abayimbi abalala nka boogezako okulaba omukunja atasera wali nkugambye essanyu pitirivu nnyo mwana mulenzi ono munnange yavuddeyo ku wali n'agamba bannange omukulu Bobi Wine yandeetedde munnange ate okubeera nga nninyeeko ku nnyonyi oba oli awo actually gwe mulundi gwe munnange ate ogubadde gusoose okugenda e London omukunja atasera esayidi eyo naye nga ye agamba nti nno kituuseewo nti olw'omukulu munnange ate Bobi Wine. This guy is what's up? Right now we are speaking Luzungu. No Luganda, no Luganda. How you doing? How you doing? I'm doing good. So how you feeling? Like we're going to London and like stuff is chill. In it. Me and Joey London we are not only going munnange blessing okuva eri munnange ate Katonda esayidi eyo weebityo nno munnange ate webitambudde era nga nja kubanga nkuwa update yonna enaafaayo esayidi eyo Bobi Wine gyali e London. Kakati nno kankwongereyo ku wali amazaalibwa ga Palaso munnange gabadde gali mu kutinta esayidi eno. Kakati nno nga boogezako okulaba babadde bagezako kusala keeki abadde ne mami we nga boogezako okulaba jjukira nti nno nafuddeyo ne nkutegeeza nti nno Palaso awezezza munnange ati emyaka 38 esayidi eyo navuddeyo munnange ati ne nkutegeezaako akatono ennyo ku mwana mulenzi ono munnange ate Palaso. Kakati nno akatambi kano embeera bwete munnange ate bwebadde wali ku mazaalibwa ge. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Twagala te munnange omwagaliza amazaalibwa amalungi wano ku Geminati Yugi Palaso tukwagaliza munnange ate amazaalibwa amalungi. Kakati nno mpozi era n'abazaaliddwa munnange ate olunaku olwaleero esayidi
nabo munnange nammwe tubaagaliza munnange ati amazaalibwa amalungi okukamalako obumazi kakasa nti nno gwe kati tobeera ng'osubscribinze linda buyinza munnange ati update yonna tujja kuba nga tubikutuusako bambi gwe kati tobeera ng'osubscribinze nzikiriza nno actually ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso awo n'ebirala.